Olunaku lw'eggulo, abe musinguzi amanyiddwa nga Abitex yasindikiddwa ku alimanda e Luziramu oluvannyuma lw'okuggulwako emisango 10 omuli ogw'obulagajjavu obwaviirako abantu okufiira mu kivvulu kye yateeka ku Freedom City. Munnamateeka we Erias Lukwago yavuddeyo n'alaga okwennyamira olw'okuteeka olukongoolo olunaku muntu we, abalala balowooza nti nabo bavunaanyizibwa kyenkanyi ne balekebwa okuyinaayinamu. Ne musinguzi alina endowooza y'emu. Ono si yennyini kifo, era kyetwebuuza lwaki ennyini kifo gyetali nnyo mu kagulio? Kubanga Abitex obuvunaanyizibwa bwabwe buba kusanyusa bantu, kulanga bayimbi benalanze bayimbe. Ng'ekivvulu kyonna tekinnabaawo, buno bwe bumu ku bukwakuliza obuweebwa abategesi obulina okutuukirizibwamu. Kuliko ebbaluwa esaba okutegeka gy'olina okukola ng'ekyabula ennaku 14 ekivvulu kituuke. Ebbaluwa ya poliisi ekakasa nti ekifo kiyisiddwa ng'era kisaanidde omukolo ogwo. Obukakafu nti nnyini kifo yakuwadde olukusa oba lisiiti eraga nti wakisasulidde okukolerawo ebyokwerinda omuliro. Waliwo emiryango egyanguyiza abantu okufuluma n'okuyingira, nti waliwo ebifo ebyokweteewululizaamu ekifo okubanga kisobola okufuga embeekuulo ate nga kirimu n'ekitangaala n'ebirala. Era bwe biba byonna byonna tebiriiwo, poliisi tekuwa lukusa. Kakati bwe babanga bakoze ekivvulu kino, kitegeeza nti poliisi ye yabadde olukusa okugenda mu maaso ng'eyekkaanyiza nti byonna byonna weebiri. Kino nno bannamateeka abamu kwe basinzidde okugamba nti poliisi evunaanyizibwa kyenkanyi ku byaguddewo. Nze ndowooza nti kiyinza okulowoozesa abantu abamu nti oba oli awo babaddewo okusosola okukwatisa amateeka. So ekyandibadde kisandikibwako nti abaali balina supervisinga osi w'ekifo ekyo, RPC ku lwa Inspector General of Police, awamu ne nannyini kifo ekyo oba maneja waakyo, bonna bonna bandyegasse ku Abitex ku charge sheet. Bannamateeka bagamba ensonga lwaki poliisi etegeezebwa ng'ebivvulu tebinnabaawo kwe kuba nti erina okweteekateeka okukuuma abantu n'ebintu byabwe mu kifo awategekeddwa ekivvulu. Tukoma kulabika nti oteeseewo okulambika kw'ekintu. Sometimes oyina omakinga sure nti ekintu ekyo okifollowinga up, okulaba compliance, okulaba nti ekintu ky'oteeseewo abantu bagezaako okigoberera. Munnamateeka George Musaalambise n'etteeka lyagamba nti eriyinza okuyitibwamu okukangavula ne nannyini kifo nga ne bw'aba akipangisizza, tewali ngeri yonna gy'ayinza kwejja mu nsonga zino. Waliwo etteeka ate kadde nnyo, baliyita Stage Plays and Entertainment Act. Etteeka eryo ligamba nti nannyini kizimbe ekigenda okutuuza ekifo kyonna oba konsati oba muzannyo alina obuvunaanyizibwa okulaba nti ebintu byonna byonna ebikwata ku butebenkevu bw'abantu abali mu kizimbe ekyo abyekenneenyezaako. Kubanga bano kyetuyita ba promoter, saawa zino tewali tteeka lyogera ku promoter ku nsonga z'ebyokwerinda. Obuvunaanyizibwa obukulu buli ku poliisi okubanga promoter kyakajja kyennaku zino ne nannyini kifo. Mu ndowooza ye, talabawo ngeri yonna musango gye guyinza kumegga mutegesi, naddala nga waliwo abavuddeyo okulumiriza nnyini kifo ku by'okuggala emiryango. N'ebitono byemmanyi byeyangambye, yangambye nnyini kifo yamumye ebisumuluzo bya geeti zonna. Namwaka ekisumuluzo kya geeti emu, so geeti emu eyo yavuddeko obuzibu abantu nga bangi. Ate era n'emisango gino bwe gigenda mu maaso, kitegeeza nti Abitex teginza musinga kubanga yafuna olukusa okuva ku poliisi era yalina okuba supervised. Toyinza kukwata mukozi wa wansi asemba ku chain n'otokwata wa waggulu yalina okusupervisinga. N'olwekyo nze ndowooza nti obuvunaanyizibwa bwonna kyandibadde kya bwenkanya singa abantu bonna baba bakwatibwa. Kyokka ye munnamateeka Asumani Matovu newankubadde nayo poliisi agisonzeemu olunwe, ayawukanye ku munnamateeka munne nga yagamba nti ne bwe yandibadde ye nga yatwala omusango mu mbuga omutegesi gwe yandyetisse. Nze sirina nsonga lwaki ntunuulira nnyini kifo. Nnyini kifo si ye yayise omuntu wange. Promoter oba event promoter oba organizer ye yayise omuntu wange okulabika nti aparticipatinga mu kino ekintu. Mu kuparticipatinga mu kino ekintu obutatwala buvunaanyizibwa bwe okulabika nti abantu baayise babeera safe mu mateeka kye tuyita negligence, kiviiriddeko omuntu wange okola ki? Okufa. Kyokka naye agamba tayinza kulonzalonza kuwawabira nnyini kifo singa wabaawo obukakafu nti alina engeri yonna gye yeenyigira mu nsonga ezaavaako obuzibu. Wabula poliisi olwaleero ekakasizza nga bw'eriko abalala beeyise okubuuzibwa kajjojijjoji w'ebibuuzo ebikwata ku byaliwo omuli abasirikale baayo n'abakuuma ddembe abalala abaali ku Freedom City ng'enjega egwawo. Omuli nannyini kifo kino ekya Freedom City, bamaneja ba Freedom City, tweyongedde n'okufuna olukalala lw'abapoliisi n'abakuuma ddembe abalala abaali abateekeddwa ku mulimu ogw'okulaba nti banyweza ebyokwerinda. Enanga era ategeezezza nga poliisi bw'egenda okuddamu okwekenneenya olukalala lw'ebirina okugobererwa efulumyeyo olupya olugenderera okwongera okuziba emiwaatwa oboolyawo egibaddewo. Tujja kuddamu tufulumya alipoota endala enzijjuvu. Patrick Senyondo,
NTV Akawungeezi.